babuuza nti bwe baba babatutta okubavunaana mateeka babavunaana babbaki era babbammeka nebireme okusigala eyo nga byakyama. So siri excited ate era sirina gwe nkaka naye ffe tugamba we are yet to see. Museveni has never had any political will to fight this grand routing. In fact, eno si corruption, eno grand routing. Abantu batwalira billions eno ogiyita corruption. In fact, muyunula baba mu trillions. Kakati bano baba bakuteko, benyonyoleko. After all, be bakola amateeka, ate abamu batula ku bukiiko obwababbi. Nga naawe bw'okunye eribbi eribba eri mu komiti yo, naawe tutwagala poliisi ekukunye nti owa zino wazibu z'otya. Wajijayo otia, nye nga nze siri excited kuwa nchibanyi bano, tebasobola na kumala yo mwezi. Erojia kuraba anga baita, mungu kila wetu wetu investigating ku Bank of Uganda. Wali womu chale ya janga wano, nendo oja ndio wako dunuwa bumbi buna akoma. Nemu na omu chale atuita kao na kubane kukajiamo na kama mwansu uzakachi. Netu investigating ku Uganda Airlines zetuka Netu investigating ku Uganda Railways. Kakati we tani kwa kuraba anti haba kaba parliament, baba sombo. Of course, inaba muba atandi so kwela likiri, la wali obe mutagenda kudamu kurabako. Naye ffe tugamba nti beeraliikirira bwereere kubanga mu ggwanga muno mulimu ababbedde ababbi ate n'obubbi. NRM yabukkiriza nti kya buwangwa okubbamu NRM kya buwangwa. Bwe baku ofiisi n'otabaako k'ogenda nako bagamba ono takkiriza mu nnono yaffe ey'okubaako nekoonya kudde. So there is nothing to excite me. I am yet to see nti abo mubatutte waliwo abalabe batwala. Kubanga tukoye buli kasero okujja parliament nzibi abamu tuchokinga kuloni zinofuna akasenteko buliko ogula bagamba ndaba oyo mubanzi besente naba mubanzi be kakati bwaba atandise. Let Mr. Museveni be serious this time. Wabeerawo mubaka kambe nze nga mutegedde nti wano mbadde nziba sente nomujja gendi siwanjaga ate tewabeerawo yeekwasa nti no bamunoonya lwa kibiina kye bamunoonya mbukimanya agira gavumenti obubbi tebulina kibiina kya byabufuzi. Opposition ni wababa mubi, owe nare mubababa mubi. Na ye nange nebuza, ndi kububi bunobo nobu badewo bujudem office of the prime minister anga walo project zebateka ukuba. Wachiba na ababaka baba tutenze nsubira, ntibachi abazanyira kuwongo, ntibaba tuteyo konga busamambiro kubo mkulu agenda kusoma budgeti. Abagambe mula bebe na yogira ku State of Nation Address, na kuteyo kukubu mkene kene. Uya yetu shark season zituwala bilioni zinazonga bazi tute walieri, tuagala kulira IGG yo gamba chi. Siteti wetu uko okugamba polisi ekwate bano gwenga ijiji obadde tokimanyi kubanga wano tukimanyi tukutuuka kukukwata kubabede mukubo baba nene ne ofisi ya ijiji ngetandika okwogera olucha ara cha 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 ara cha cha nomubuja nti ato gamba ki nti kati abo mbadde sibitegera kati twagala kulabira ddala nti ofisi zino zenyini nazo zikola omulimu gwazo ne gavumenti yenyini twagala kujiraba nti ofisi ngeza CID baziwa wero feye mara. Bazi wa sente zimala okulaba nti basobola okukola investigations. Kubaka kati wano baba kutte bayinza okubata ne bagamba polisi ekyanoonyereza. Okunoonyereza ne kugenda eyo paka biri asatu nga bakyanoonyereza nga mwe mwagwa mudda n'essuubi. Biri asatu mbabuulirako buli gwe bakwata bamunoonyerezaako myaka na myaka. Kakati teeberezo wa polisi afando okebo. Bamusasula obusente bulinga nanka no bamutwalidde atwala billions. Okwatako bukwasi kimu kya kumi n'omugamba afande kwako kyota kwatangako. Naye olukiraba nga gambo honorable wewandiikira ripoti gye ntwalayo n'ogiwandiika n'ekoma wano. So kati these people are just playing on our minds. Kyetuli yet to see nti bano babbaki bemusomba babbaki babbaki enkanawa ate era bakikomezaawo awo wenjo okuba excited naye nga tebalina kuteeka lukongolo ku palamenti yokka. Obubbi mu ggwanga lino buli w'okwata wabootabota. Era tulinze n'aba State House Museveni bwe yatugaye kuba yagaye ne mu State House eriyo ababbi. I am yet to see nti abasaidi leero State House bagizinzeeko ne batabani b'omukulu batwaliddemu ne bawala batwaliddemu kuba mu State House abasulayo naye bamulinaka Oluganda. Nabo tulabe nti omukulu baba tupe ate mujja genda okwekanga ku ripooti ezo nga n'alagira okwata naye nga bamukwatiddemu. Ebiseera gye bijja mujja genda okulaba kuba kati ekiriwo mu ggwanga ababbi banoonyereza ku babbi bannaabwe. Temusobola kugusa geemu eyo nga buli omu mu Uganda kati afuuse suspect mu kubba. So byebyo ebyange bakama ba